wokulira ng'olabye bingi bannange nkirabye eyalugenda teyalimba zokuva mukadde maama lwe yanzaala nga ndabye bintu bwe ntandika okubyogera bingi obudde buziba mubenje okusiima leero yakusinga ono Yesu kubanga yanzija erimwe gye mutandindabidde omusajja nambudabuda nze nenfuuka omuntu yampa n'abasumba mata kye bakola matendo andabiranga jjajja mugamba omuzzukulu gyali wuuya natera kutuuka emuduma sukaali amuleta nakanyamulume bye wakola yasiima kyendi wa mikwano gyange mu abangi ono Yesu beyampa bwe kiba gye kiri nzikiriza omuwendo musufu Katonda yamanyi obuvo n'obudde bwaffe dunda nantalemwa Katonda yali akozesa abantu osanga nandibekubyekubye nkone nfuna emikwano nze nga natawankana nnyo nga sinnategeera ennyonta nemboyanya nembulwanyamba enaku nemboyanya nze okujula okwetta ate nga nsaba nnyo nnyo Katonda kunyamba nensula enjala katono nfe nga sinnategeera nga nti abandibadde banyamba nabesulu baba saagala abagagga banyoma nga tebe bandibadde banyamba nabayombesa dda Katonda yayamba buyambi nenfuna emikwano nempo
na